Nenga akati nga tetugamba singa binde tabaako kyakola. Valentine mubadde mukanuse mu ebirogo bya kuno social media inbox. Thank you muko. Our handsome chauffeur. Thank you. Era mnebwatyo. Yasinzidde muri wakati. We yapa parking ya parking nze naji parking ebbali naliko abakati kyojogedde kyaki. Mutu we banange mulamu wange nga ina byatugamba. I love you, my one and only wife. Hey, cocktail. Hey, my love, my future. What's up, girl? Yeah, it's a Valentine's Day, girl. Being apart from you on this day has been the hardest thing this year. But I want to let you know that not even the distance can change how I feel about you. I love you, my one and only wife. And I'm here to wish you a beautiful Valentine's Day. See you soon. See you around. Thank you. Bana bagamba temuli linya soko dempidai agamba kaluta oba ya musakaza ko lya kaluta. Omanyi kuna accent wagisusiza nnyo binde. Gwatu buzabu. Hey cocktail, hey my love. Hey cocktail, hey my love. Demo. Hey cocktail, hey my love. Tulemereddwa tukirize leero. Hey girl child, hey kaluta. Hello culture. Rami abitegedde kata olugambo olugendo tuggwera. Kale ekibuuzo kiri kimu. Tutegera tutandika video ka Remi. Awo ku kaluchao. Nini wayo yajifunye. Omala olugambo lwe lutubonyaabonya. Ngoli bamuyita kote era naye amuyita kaluchi. Offended ku TV amachago nakolongola abantu abakubaka eddokugira bannaabwe. Nena yogenda okola ebikwatako. Kakati fika tudde ku byaffe. Agamba ki? Yaweereza akabaluwa. Bindeeba kakaza tunanda mukusanga onakozesa accent yeyo bona abaweera. Obuzibu wano we yatubuliza bulize. N'atugamba mind your business. Hey culture, hey culture, hey. Neche nalabyeko sister yabadde ali kumpewo. Oba nada ita cocktail. Ni bamuleetera ebimuli. Remi yada kwa yamuleta ebimuli. Naye n'abasajja bawano mu kujooza. Nakaba awe nagambidde ffe twefayina twaba ki. Tebalina gwe bayetedde kimuli wano. Yadde ebya Florence yabindagidde mu mmotoka ng'ate ndabange naye yaggyemu akapapula. Gwe wavudde wano nga tewali yadde. Diana namulabe ku photoshoot nga bibye. Mutwogezaako basajja mmwe omwana na muwala ki omulala no gwe bandi bawe ebimuli. Tash namulabye ali mu kwekubya mu bibenseni teri wadde. Nandawula yafunye. Oyo ye mufumba alina okufuna abata yafunye ajje tumwaka ddo. Tebalese ku seeti. Twagala competition mu TV. Wana. Banaye mususu okwekuuma nze ndabira oba tukiteeke mu management. Ko olabanga mu TV wamu nga kyakateeka gamba bba akuletera ekimuli kumpewo. Oba si kyekyo batukkirize bagamba abalezi baana bali singa omutwale ku bawala abo kisusse. Kala tulina kiyisa wa engineer nkyala petwa ajja kigaana. Naye nga bannange omwana amuletedde ebiri mukuse bamwapako musa omugambo kitivi bagitume gundi ne gundi kati munayagwa everyday abaana bayogedde ebigambo saimu. Naye nga lwaki bate basirika abantu baleke bakole bye baagala. Kale kakati ne kasaremi bakulazira fye kisingo we are celebrating love ate bwoba toyise leero love yo batayise wano kulutambula manya temu si amakulu gali awo teikola mawulire tuwadde tuli awo Uncle Wike Benda boy so tender.